nze Kayira Godfrey nga n'omusuubuzi wa ngatto. Nasuubula engatto zino okuva e China mu Gwanzu. Ebintu bino ne bitwalibwa mu kago, bwe bituuka mu kago, kago ne biteeka mu kontayina okubireeta mu Gwanzu. Era wano nga mubiraba, bwe byatuuka e Mombasa, URA n'eragira kontayina eggulwewo ng'ekyali Mombasa bakebere biki ebirimu. Wadde nali ngambye nti ngatto bagamba balina okumala okubikebera byonna. Bwe basumulula kontayina nga bamaze okukakasa nti tebigenda kwonoonera. N'ebintu bwe baabisumulula nga biri e Mombasa byonna ne babigoyaagoya nga b'olaba amenvu. Bokisi ye ngatto erina kufaanana bw'etyo, entuufu era gy'olina okutunda. Naye sooka otunuulira zonna zonna ne bazisumulula ne baziyiwa ku ttaka mu ngeri ey'okwonoona. Mutunuulire eno ngaziri eri zonna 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 ne bazikoya nga amenvu. So ng'ate nali mbeegayirira twegayirira ne tuvuga nti olw'okuba mugitwala Uganda era nga mugenda gyekebera verifying kyali kimala okunyiikiriza kubanga yali ekyali mbikuaa naye ngabe engatto bwe zaayonooneka. Kale bwe twogera ku bibala ng'ekitongole ekitulugunya abasuubuzi bane mukitegeere mulabe engatto zonna ng'ezaayonooneka nkirabe ono sente zigenda kuvaayo zitya? Bagenda kusaba yiifuliri zino ngenda kuzitunda nzigyeyo sente mmeka? Mwetegereze munna oba oliawo URA entuufu naye nga yalibadde ekola bwetyo ku munnansi naye nga mwetegereze. Ndi wano mu Big Brother bond ebintu byange ebiri nye mwetegereze kino kye kintu ekituufu ekyokukolebwa kale buli muntu yeddemu